Nkulamusizza. Nkwaniriza ku KAKASA ne EFRIS. Nga mpita mbutambi bw'enjawulo ngenda kuba nkunnyonnyola engeri y'okukozesa ebitundu eby'enjawulo nga mpita mu nkola eno. EFRIS kifunziddwa mu bigambo by'Olungereza Electronic Fiscal Receipting and Invoicing Solution. Nga kino mu Luganda kitegeeza enkola kalimagezi ey'okuwooza omusolo okuyita mu kulondoola bizinensi nga basinziira ku lisiiti z'ebitundibwa n'ebigulibwa. Eno nkola mpya ey'okulondoola ebyomusolo okumanya bizinensi gye zikolamu obusuubuzi bwazo omuli okugula n'okutunda era ng'obubaka buno bugabanibwako n'ekitongole ky'omusolo mu ggwanga ekya Uganda Revenue Authority nga buli luuyi olwa bizinensi n'olwa URA lusigazaako kopi ezingiramu okukozesa ebyuma bikalimagezi mu Lungereza ebimanyiddwa nga Electronic Fiscal Devices ebiwandiiko ebisuubula okugula, okutunda, okubanja, okusasula, ebyokumutimbagano, biyite e-receipts, n'ebiwandiiko ebiraga ebiguliddwa n'ebitundiddwa, okuyitira mu nkola kalimagezi ez'okumutimbagano. Mu katambi kano ngenda kukulaga engeri gy'osazaamu oba deregistration ng'oli mu account yo ya EFRIS. Bw'ogulawo, tambuza akasaale ka kompyuta okutuusa awali registration, onyige deregistration. Mukadirisa awali deregistration mu kitundu ekisooka oba section A, jjuzaamu ebikwata ku miwoomusolo kye bayise taxpayers details, omale olonde operating object gy'oyagala okusazaamu, esobola okuba omuwiwoomusolo, ettabi, EFD oba invoicing. Kakasa nti era olonda n'ensonga lwaki osazaamu awali specify the reason for deregistering. Ensonga zino kuliko okugala business oba closure of business oba ensonga endala yonna. Nyiga ku add ogateke ebirala ebyetaagisa. Mu kitundu ekyokubiri oba section B, awali supporting documents, jjuzaamu ebiwandiiko ebyetaagisa ebirala. Mu kitundu kino ojja kwetaaga okussaamu ID card. Londa ID card ogiseemu bw'omala onyige ku submit oba weereza. Lindirira okuddibwamu mu account yo ya EFRIS okuva mu URA mu ssaawa 24. Ebisinga osobola okubisanga mu katambi ka KAKASA ne EFRIS registration. Nyiga ku link eri wansi w'akatambi kano mu kiwangirizi kya description. Teweerabira okweyunga ku mukutu gwaffe n'okunyiga akade oba obutasubwa akatambi konna akeekuusa ku musolo.